Nyanzi ya soka kugatula mkoti ni Nnaalongo nga tana gatibwa nekanyuzi. Na mtu ngati ya hivyo ni mbali kawa hivyo. Kuna mbali mbali kuchukuchewe. Mbali mbali kwa nyesi. Tiyani mbali. Urufani mbali kumazuri kwa ukani kwa ukani. Nyanza gama ntipaya gana nekanyuzi nga maze kugatula ni Nnaalongo mbili kumina muenda. Wabula Nnaalongo alumiriza ntipata nikadomu kwano gwamulumia. Nasala wo okusula obufumbo bwe era kwe kugenda mukoti. Emugatule ne nyanzi nechikolebwa. Tekitegeza kunku bako chivati uva kunzi jako mukwano. Mukoti nyaza gamba yega ira Nnaalongo asigale bakuzaba na babwe. Abalongo ibaza alanga amaze miaka 25 mbufumbo nga tebaina mwana wabula na gana. Nga yagala ba ukane bagabane bintu. Nagama yagala kwa ukane tugabane bintu. Unga mizinara gamba na tugama yes katimisa zingo mugi nda kusayunga. Na hini chie bintu tutubenda chiko lako katicho munda kuwaita. Choka Nnaalongo agamba Nyanzi mulimba kuba yewe yagenda mukoti. Nyanzi yakiriza bukiriza baukane ngalavu ya kanyuzi emulinye. Polisi ya mubuza anti kakati gwe pasta amwabandi badde ekyokulabirako gye tuli kakati mwe mutuyita tubere mu nsonga zammwe. Lwaki tokoma mu nyumba yo no tula ono abere waggulu oba gobere waggulu na abere wansi. Tisisobola kuddira oyo malayi. Nyinga bulimba bwerere. Nnaalongo agamba nchamu kwa walaba okumutwala ala mawulire. Atenga omuntu yomu ebizibu byabwe. Abimalira mu kanisa kukatuti nga abinyumize ndiga mu lujjudde. Ebabigudde mu maka gaabwe era kino kyamutiisa n'okudda. Mu kanisa n'asooka ajeogoma. Kati omuntu bw'aba akulemberwa omwoyo omubi ogw'obulimba nga Nnyanzi. N'ayimira ku kituti n'agamba nti Katonda ayogera naye. Ate namala na imia kushuti na alimbe nsiyo na nankuba mawulile. Mami onu ya janga mfumila fumila mchach. Uluse chintu chonanga chiba dewe waka. Biona abieti kana abianjuru za wali. Alaze baluwe ya muwandi kiri wabagu berizi mkanisa. Be alia imba na bo mkwaya ngabamwe unya. Obotaba na mbisa edio msumba. Be alagira abayimbi bakololu chiko. Bazule bizibu yako la mkwaya na anyiga na afulumolu chike. Chawalize mkundiga. Okumuwa ndikire baluwa emulabula kuneisa choka. Ngandi badawe wakuchitibwa. Nnaalongo alazine baluwa endala jagama tiyali ya ndigemu. Yali etendo mkwano kwa banyanzi iranga bano. Beba mkubantu waba kubiranga nyanzi amasimu ichiro. Abasabite choka nga mno nyako lavu. Umulaya ya mugamba nti singo mpasa nze nekuzali labana. Gwenga waliwa badiji. Nalisi na wakufuna bana. Kwa zimama ni miyake meka? Miyaka abiri mwetu. Mwe kangambi mwena. Ekiriwe saweno Nnaalongo agamba nti alina okutwala ebintu omuli ennyumba gy'asulamu omusumba gye yamulekera abeeremu wadde yagaana okumuwa ekyapa kyayo nga ku yo ayagalirako n'ettaka ly'ekkanisa ya Victoria esangibwa eseeta ng'onaatera okutuuka emukono. Ekkanisa sigyetaaga ng'omuntu naye ng'ettaka nnyinza okulyetaaga ekkanisa ye yabeere nayo. Ettaka liriwa eryo lyennyini okutudde. Ekkanisa? Ante taka kanisa andala ne taka ddala. Ati sibitigidde katuyagala aji situleko. Ajoba ajijaka ajijeko. Necho kubiri. Nze sandikedde kumacha kukayanira nyumba. Na yu inzo otyo kuono n'obulamu bw'omuntu. Okumala emyaka n'ebisibo. Nze nenkolera ye. Omuna abana bazaza. Bana basoma. Bana bayinza. Kati nze narawo ane namuliza abana. Because abana zimbalira. Mwende nzimbala. Tashonga kuya. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.